Katandike firimu yatulese yessawa tube nga tandikira omulambalamba era nga saala kunyumiriza bunyumiriza okuva mu banafu aba Big Boys Undugu Film Family Films, Big Boys Undugu Family Films akutuusizaako entandikwa. Tugenda maaso. Kaliddalu. Saagala lekedi osubwa. Kaliddalu ye firimu etandise mulambalamba era nga ye munaffe amanya yagikutuusaako Kinene Yusufu. Kinene Yusufu yakutuusizzaako firimu manyiddwa nga My Daughter Kaliddalu, gyetandika mubulambalamba, ate nga Kinene Yusufu yakuzanyirako firimu nga gye mumanyi nga Mr Vigita Nindi Vigita. Tukyatandika era nga tugenda maaso. Zamunnyo Muhammadi Kaliddalu gyetandise era nga ne Kinene Yusufu mwali nnyo. Tugenda maaso mpolampola. Gwemanyi nga Mr Vigita Nindi Vigita Nanyondo Margaret. Leero tugenzeeko mu kina Uganda, abaana b'eka Tendo Tracy. Tugenda maaso mpolampola. Kyakonye Jalia tosande kusubwa. Firimu etandise mulambalamba era nga tugenda maaso n'ekifaananyi Kasana Grace. Tutandika movie. Kaweesi Joffrey, tugenze ku kina Uganda. Gwe kakatandikiddeko ku katundu abadigize b'okukyalo bawummulira. Omanye omwenge guno ogenda kufuna ssanyu, naye ate ofundikira kwegamba enywa yaagwo bizibu. Osangayo abayiyeeko edda. Buli omu embeera erina ngeri gyemuyisaamu. Essanyu lye liri mu kutagala. Bw'aba tanafuna kikutula magulu taterera. Waliwo afunziza omukawunta, waliwo afunziza omukawunta, nja kugumuwa ng'amanyi ebyomwenge. Katulengera muzeyi Zamunnyo oligino nemuzi, Zamunnyo Muhammad oligino nemuzi, era nga tumulengedde mu bira Uganda bingi. Gene mutuviro edda munywa soda, vaayo owaye bakamukwatirireko bukwatirizi muzawuwe. Waliwo yafunziza owe mukawunta ekyalitandikwa owamukawunta. Tukyatandika butandisi ne Kaliddalu. Kakati munnaffe ng'akwatirira ku mwana w'obuwala alabike ndi amuzza gy'abeera. Ekyali ntandikwa kyokka nagayeko nziza wange, zino entebe si ze wange lwagyo ndeese. Olugero lwa Yusufu Kinene yakoze ku lugero lwa firimu etandika kyokka, naye kasita nkomyo nja kudda nkulaba emisana gamukubye. Lekale gundi nayo badde ki wokoyekoye bwotyo ng'ate mbuguge naye naye nzizaayo waka. Weegendereze nnyo amanya ge mutuuma abaana. Ono ye Zaawedde. Tugenda mu maaso, ekyali ntandikwa. Kakati Zaawedde ng'abamulemerako era ogenda ogererega Zaawedde yawedde. Amannya ge mutuuma abaana, ng'opatikako omwana erinnya, sooka omutunulire gye limutwala. Zaawedde agenda okudda engulu yanywedde n'ayita waayitera okukoma. Aya, bulijjo asula ku double bed mazongoto, yasuze ku kafunda mazongoto. Eh. Omanyi ng'omuntu eh. Ayiya nyabo, kumbe ogenda oketereza eno si malembe malanga jja owange ŋŋamba ono obukoowu obukoowu mukoowu tonsumbuwa. Ogenda okwetegereza ekyaddirira kuyombagana, kubanga baali tebakanyiza omuwala. Ekyamukiririza gwali mwenge, si yali ye. Kale ng'ayise emyezi 2, firimu tukyatandika ntandika era nga tugenda mu maaso era nga tandika Kaliddalu. Emyezi 2 nga giyiseewo. Nafunye olubuto. Omwana agenda okweregereza nga olubuto lwajja. Sajja akatalina makulu. Kyokka naye akasajja akataliimu magezi. Leya. Kano kandeere yagenda ewandeere. Kakati olufuna otyani? Lwali lwaki lunaku lumu neŋŋamba engeri gye zibuze ez'omwenka, ŋŋende nkula endereya. Kati yagenda ewandereya ne kimagalo, kumbe endereya ali wa adjustable. Kuma oluzaale naye bulijjo onoonya mwana. Ekyo kituufu. Kati muna amagezi gamu olubuto mbwaloleke. Nina okuzaalamu omwana. Naye nedda, omusajja gwe negomba ozalamu omwana alina okuba nga alina amaka, ayagala mansion embiri, ayagala emmotoka, ayagala amaka, naye akasajja kapangisa bupangisa, empale kazisibisa miguwa, akasajja oh. Ekyo kyoyagala buli mukyala yena yena. Waliwo atayagala musajja alina buli kimu, naye kizibu abasajja abalina ebyo byoyagala be batono, ate abasinga bali occupied, balina abakyala. Nsobola ntya okuzaalira kano kamafene? Yagaana okuzaalira Ndereya omwana. Kulugjamu. Kulugjamu olwo omusajja bw'anaakutegeera ggwe. Eh, eh. Omusajja oyo talina kimanya nti ndi lubuto, mpozzi nga gwe omugambye, ate n'amala akitegeera, ojja kukajjuntuka. Kakati ekyo kyekiro netudde wa taata Tumbu, tamanyi nti emyezi 2 egyayita waliwo ebikolobero byeyazza. Wankubye embwa wano, baabali awo bagenda maaso babazzi, naye abantu tebakyaleeta bibajje, tebakyabinona, embaawo zikaddiye. Nsooke mulindemu katono. Kisajja. Emboozi eziriwo. Nyindo ezikulinga ez'eminya, buli kadde oyagala okuyomba nange. Yo obadde obulidde. Sheeki gundi ono muzibu nnyo. Biba byakukyankalanya. Akavaayo wamu. Buli wabeera wabeera ennyombo, wasanga emirembe aleka atabanguddewo. Mu myaka gino gye nnina. Kakati musajja ate ekisinga omuluma akuze, abasinga bamuyita taata, n'abavubuka bakola nabo. Kati badde eyita muvubuka, ah, ndi muntu mukulu, ekyo mukiraba, naye Nimba lubuto. Talina mukyala dde amulimba nti oba ali lubuto, wadde amulimba ebibumba by'enkoko nti lwavuddemu siwali. Ekiri ewazawedde. Ekyogamba. Ako kazawedde kemulaba kakazi ka Kakati mbu kasobola okuzaala. Zawedde wali zawedde baali bamwogerako luli ayo, zawedde fake, zawedde siwana asobola okuzaala. Kino genjogera ge mazima, mugajje ku nze. Wulira. Oyo gumulaba gundi oyo zawedde. Zawedde mbu mugumba, kyokka zawedde yooli zawedde ewaabwe ow'emyezi 2 gwe yali naye. Ate omulabira katu ak'ebisebuka. Omanye amagezi muliro, bweguzikira ogukima ewa neyiba. Wulira, amagezi muliro, Idde. amagezi kigaba mwadde. Kati omuziko- Engeri gyakuze okuzaala kuganye. Owasa emyaka gigenda. Wulira. Mulangira obukadde yalera abote. Kati gwe Mbu mukulu yeyalera jjajjaawo. zaala. Olabasalaza negwe sooka olindeko. Kati amagezi kigamba bamuwadde ng'omuntu omukulu. Alubuto. Kati engeri okuzaala gyekulema, efuna omukazi ali olubuto, gwoba okola ki? Gwoba owasa? Nenyinza simanyi mukazi. Naye kakali mmwe bavubuka mwe mutambula mukazi kyali olubuto, nyonuwona ali lubuto, mweni muli basiru. Kati mbaga emulagirira mulagirira wange gundi gwe woyogerere. Ndereya. Ndereya aba ali wano, sooka olindeko, waliwo abanja ekitanda. Ndereya oli muzibu. Ndereya wankaabye wano, wansimbya nakakongo ku kasituulu. Kanko kanku. Gwe malala sika. Ndereya waŋŋamba ekitanda kibulamu misumaali, kumba emisumaali sente zagende waka ku kyemisana. Bulogente. Viira n'okunviira. Beera ku bajiro bwe Kakati jangu ku Kati ku bbajjiro abadde yekwese. Kigenda. Eno gyojja okumanjiza lyebbajjiro bwe batonsanze ku bbajjiro sagano, ate batamiivu ataliko abavubuka gwe buvaayo, ate amusindika amusindisa kiwato. Ndere abadde ki? Ne tudda ku bbajjiro oluvannyuma lw'emyezi 3, tugenda maaso, teri bagula, olaba n'enkoko ezinyuka bukyali. He. Kaa ogenda okudda ewazaawedde, olowooza nno olubuto terwaweza emyezi 5. Wulira ettabu kaana gwe namanya olina effujjo kamuliiza etteke, otandise okunsamba ku myezi emitono ennyo bwe giti. Kine nnyo nnyo. Ku lw'okuba neewese nga njero, kati olwo mba nkunyiza nnyo. Oh. Akaana ne kalekako lunoyiko akaana ngenda kukusalira amagezi, tojja kunsambira mu lubuto lwange, ojja kunoonya ewezanyiza awalala. Kati nga tagende wabategeera ziwakula, tebawakula mizinga gya njuki, bawakula mbuto woowe. Lino. Kagwe mmale okusimba kamala nga gy'otye. Kano okalaba. Kano okalaba kano. Ono kikuba mu Bamuyita kikuba mu, agenda kasota omutwe. Wulire munna. Naye ekizibu ekiriwo, Genda kujjako nga kikuba mutwe okajjamu tekalina mutwe. Tekalina Oba kave tekalina mutwe oba tekalina ntumbwe, nze tonyumiza, oba kaveyo nga kabitegeke kamanyi solo nga nze nikavuddeyo. Ekiriwo kyakujja mu lubuto. Sikyakulwana ku twenge. Tekyali musajja amuwa ku 100 kye. Buli gwagaaga atwala eri embuto zo. Buli gyage Nga weeyoza bulungi. Ng'amuwa erijjamu, Zimunna. ng'amuwa naki? Yambye. N'erigenda maaso n'okumulongoosa singa bamaze yo, nkwataako. Zaawedde. Mas- Ngenda kamaliriza leero. Tugenda maaso ne firimu. Bwe yadda eri ng'agenda maaso ng'alunga kintu. Kankutugira akaana k'omusajja. Taata lubuto teyamugamba nako nti oba yafuna olubuto, ate nga kwega omulundi gwali gumu lwe babeera bonna. Nekireka nti omuntu okufuna olubuto tekiretagisa kuleka nti abeera n'omuntu ebiseera bingi, naye bw'obanga ofunye olubuto kyandibadde kyamagezi oluggyemu gwe maama aluyina pulani ng'okikola, oba w'ofuna olubuto olwo osuubira taata w'omwana yaba aluleese. Byonna bya Katonda. Kaakati omanye okunywa eddagala lijjamu olubuto aye ne lusimba gw'omugongo ng'agweri. Ebbanga nga litambula, ebbanga nga lyetoloola. Kiki ekyaddirira? Kakati nno nga wayitidde ddala ebbanga ddene, omwami ono omubazzi Ndeere Ndereya nini Ndereya Zamunnyo Muhammad Oligiro ne Muzi alina ekizibu, akuliridde, atandise n'okutambula ng'omutego, ate ku kyalo bamumanyi. Owaayo gyebale tukola kati muli mutya? Ogenda ku mulimu? Munaye ngenda kukola naye ennaku zino bakasitoma nga sibakyajja. Kuba nange ngenda nembeera ku bajiro tubeera mu koyini n'ewaffe situkyakola, teri wadde ajja okozesa kasituulu, teri wadde ajja ogaali bakamwasa jjute. Muli mutya? Nsuubira ondabidde. Embeera kaali ulira muzeeyi Ndereya. Nti nyinayo omukazi. Wuliriza muzeeyi Ndeere. Nange simanyi obeerawo otya. Oddako nti nyina Muzeeyi Ndereya amaze ebbanga ddene ku kyalo talina mukyala yenna, era ng'agamba ono kyemanyi ondabidde ebbanga ddene nga sirina mukazi. Omwana nange neewunya engeri gy'obaawo. Ojja kudda okwetooloola. Naye kati saagala mpita eri, saagala kuyita kikuba mupanga, ale nga ngenda eno kigundi. Kati saagala ebintu bino bikereesa. Oli muntu mukulu naye ndi muntu mukulu ku myaka gye emitono ku gyange. Ensonga eno buntu lwaki ŋŋamba sirina mukazi, tolina musajja, okiraba otya? Ha! Wangi Ndeere, ate omuwala ono emirimu gyambulako dda, so nga oluusi n'ekyemisana akikuba endobo takyusizza amaaso. Ye siri mubi, nyina omulimu nkola. Nkola tukula ne baba tebalabika kasitoma, nvaawo mu wiiki mba nina esatu gyange, ate nga balaba mu kakaaga naye bana ebintu yasajja muli bazibu. Mulimba nnyo. Kubanga Ahmed yantambuza nze gwolaba nemmera n'ebikaata ku kisinziiro. Kakati gwogenda kunkola otya? Nali simanyi nti yafuna olubuto. Olunadda ntandise okufumba ninga ateredde nfunye ku mirembe nga ntandika kudda mu stress. Muba n'ebizibu byammwe, abaana baba ne bafunyisa embuto ne musuula eyo ne ba aa. Nze Ndereya bukyankula kutuuka nno sizaalangako, nze ndi mu sizaala, era kati kuggwe kiyinza osooka. Ndereya tonimba ana wadde single minute, sijja kulimba, gyenjogera ge mazima, ate nga gamba gwe abalala bennimba. Kale ate oba Naawe kakati Ndereya ende onojja. Tugende kati. Kati ebyandereya byakaggwira boxing club, talaba nsonga lwaki omuwala agende. Tugende kati. Yogera bya kikulu. Naye Ndereyo like oli serious ayo? Waffe ku Sande. Kati nja kulaba ku Sande, enkya lwa mukaaga lumu lwe lubuuka ndi naawe butoola yendeere. Saawa 4. Kati nkeera 12 nti aa. Ndasawa ya mutuutu. Nodda mbakyeraga obudde maze okugira luvanalaka ekyemisana sanga 10, saawa 10. Saawa 10. Ah, Mary. Mary, Mary, kyenva nkwagala ebintu byo bya Mwegonza. Naye tontulugunya. Tugenda maaso. Oluvannyuma lwa byonna munangendereya gwate yategedde nti bamukkiriza ekimuli, atandise okisawo ekitajje. Manye ebyentebe enkadde bwe bityo, olaba ekituli wotuuze akamuli awayulise essuuka azijjeyo azanze mu ntebe ozannya n'embeera ggwe. Tugenda maaso. Kumbe tugenda okulengera Zawedde alingiriririza Zawedde, oli Zawedde owedda. Tugendeyo badde banjerega. Tugenda maaso. Eyatasobola. Kati badde mbaŋŋambe nti simanyi nkaatuuse. Mubakubeko. Njagala mbalaga embooko buli omu gyatya ku kyalo, kubanga ngenda mukwata ngaali envu mwana w'abandi oyo. Tugenda maaso. Mbanja mbona akamula bweta akatunda. Owe mwana. Kali lulimba ndi wano akamula akatunda si wali akamula katunda njalumuntu aŋŋambe mune mwami amazzi gayidde, jangu nabinga ono omwana ngenda mukwata nga kyatika, kuba naye ajja kunkwata nga buli bwenjagala. Ndereya yeesunga yeesunga omukamulira akatunda, naye ezibugula weeziri ekyo kibuuzo. Ng'asooka gy'empale ze ziri ezakoma. Ku mbaga yanguli Buwembo. Saati eno nkirekedde ebbanga ng'olunaku lwayo lwe luno. Kamale oleeta ekimyula ng'agenda kuleeta kintu ki? Zawedde olubuto yaluggyamu, ate lwaki asutya? Naye omusajja ono ngenda mumala akajanja bukyanga yeeyitta kanyama kamulage nti fala. Kati Zawedde olwawetamu wali yadda nakibaya. Zawedde omwana we yamugyamu yalemera, mulimu obwana obwerippa, kamwerippa mu lubuto. Gwe kaana gwe wanneerippa mu lubuto n'olemeramu, kaakati kali wafulumye nenkuwonera awo, toddamu n'okuwoza mbu ŋŋa amabeere gasabe kitaawo. Weeraba olengera abakazi nga gyebazaala gye basuulamu abaana, olubuto yalwerijjako lujjamu ne lugaana. Mulimu abantu nga olubuto lwe terumala gavaamu, nga we yali akyali muto bamunaaza akalippagano. Kati ndere agenda okudda aleese ekimyulo ke nti kiki kino? Bano babagamba ni kasasira mu kanyuga wange. Basiru ki abasiwalira ku shedi yange? Bakazi bano bajooga kati bajja naye olaba we nagamba nagamba jatandika okusuulira abaana nga sina na kuyingira mu nnyumba. Ono si wange omwana. Babasuulasuula nnyo, gwa alabirira. Kati bagambe babasuula basuula era wuwo. Ngewa banneyibawo tebamu. Banneyiba nga siba. Kirabika y'ensonga lwaki tolina na mukazi. Gundi gwe ensonga tolina mukazi, ebizibu by'olina bingi. Mugwiragwira balalu ku kkubo ne mubazaala. Mwe muzaala mu b'okukubo bamasiikini, alabika amuleese yakumanya w'obeera. Bamukusuulidde. Kati bamusuddewo mpoleza amusime banneyiba be bayonsezza wano ewaabwe tebalina bubalaza. Ate gutwagize omuntu gwaki tebamutadde mu nju kino naawe kiraba naayonka nze sizaalangako. Soma emimwa gyange gye. Mpuliriza. Siddamu kulaba. Sigenda kuddamu kulaba Andereya. Twala eri n'enkanyanyazo. Va ku nsawo yange. Bambi naawe mwa bambi mwana gwa Mariya. Mariya tokinkola Mariya. Obadda yeesunga. Ne mu nju kaana gwe ebisirani bye wammwe ebyo. Oba bakujjawo akaleeko n'akatunulanga mukoka. Malako bumazi mirembe. Saati zange nzambalidde bwereere bansedde akawoowo. Oli wano. Ngenda kukwata. Kati ngenda kukukanyuga. Twale ku bakazi abalina amabeere. Ziri musajja si. Nze simuyonsa na kuyonsa. Gye bakuleese ewange baga abasajja bayonse gye emyaka gyo gyakyuse okuba tegiyonka. Yitawo wano. Oba baga ababasa. Oba ne bakolera bannaabwe ettima n'asula ewa banne. So nga ne gy'asudde kale ekisa kyakabaddewo naye siwali mabeere. Jjukira omwana gw'agenda okukanyuga wuwe. Nalaba omukazi ano alina amabeere manene galeka galimu amata. Wanaddira ekitereka akisange. Ono ye muzeeyi nnyo Muhammadi. Ate banempisa nga bakuyonsa kubanga mulumanya amabeere ga bannaye bajja kukanyuga nnyo. Kati nze nkuwonye oyo y'anaakutaasa beera ew'oyo. Kabula nga no tulemye obufumbo. Tugenda maaso. Bebo bosanga bayita za nsanze ebizibu byamusanga. Kakati namwandu nguli kiwoma magaya agenda okujja. Kakyanga Ssalongo wa. Bane bukyanga kiwoma magaya afa sizaalanga. Kati babalese omwana omuto guno n'okuyonkaayonka. Taliiko wadde ennywanto baani abasudde bannanga abaana. Baagala kunjogeza ku kyalo nti natta bba wange ntere nzaale mu basajja abalala. Mwandu waabwe sikyalina. Temundeetera bizibu nze. Tedde ssebondere. Munsuulira abaana nze atalina gundi no bammwe omwana wange w'obulenzi yaleese omwana. Mulyoke mundeetere ebizibu wano. Nze nanze nzuno obwomu buntunuzanga omukwagule ate mulyoke munsuulire. Yekaawa kafaanana kano. Kati ng'akajja mu kibaya kuba waliwo obuyinza omumukolera awo. Kajjamu obugoye bw'omusigaze. Bukyatunula ng'obupya busobola okukola nga kapito. Eyo n'agamba nti kakutwale wa namwandu wono obeera. Ssebo oli avudde eri bakugambe namwandu y'anaalabirira. Bwe nafuuka namwandu okuba obw'omu nnyumba kitegeeza kunsuulira migangatika. Kalaye katunula ng'akekengera embeera. Ekyo tekijja kukola. Nze sijja kusobola. Waliwo abato abakyazaala. Kankutwale waliwo abato abasobola okugira abakyalina laava ey'okusitula. Tebannangira mbu nabbye n'ekibaya. N'akazzaamu. Saagala saagala. Ndi wano oluusi enjala ngisula nga munyongerako mugangatika. Ng'akeetikka. Olaba abaana bava batuuma amannya ga zansanze. Nga bakayisaawo. Ng'akayisawo mpaka eno. Sitole kyate ono mazare. Basi. Nati nange wange bakolese sidiyo. Nange sikitaddewo. Ne bano bajja kuleeta. Bababe bakusange. Kaka tuba tuli awo. Waliwo ekyana kiwala kikino. Kikomyewo wakyo kyagenze mu kubalansinga ebinnyo bigaanyi kikomyewo. Kigenda okwetegereza. Ozaala otya omwana? N'osalawo omusuule ku mulyango gwa munno. Kaakati ono yali mukwano gwani Zawedde. We baalinga babeya. Ne Zawedde alabika amanyiira kati bumanyiizi kubanga ate okuzaala omwana n'amunsuulira ewange. Sikitegeera butegeezi Zawedde anzijeko nze nandi wano saakumanyiira. Yali akamanyi bulungi akaana ng'akeetika amanyi nnyiniko. Zawedde saagala kummanyiira. Abasajja bulijjo abampa kasente bannyombesa mbagamba sirina mwana balyoke basange akadulindirirako ewange ondeetera obuzibu ng'akakwata. Oba wasiibye enjala olowooza banne balina ssente ng'akwata kaana. Zawedde alena amanyi yawonye. Omanyi bagamba amazzi gakulukutire gaali gakulukutidde ne gaddamu ewaza kiki ggwe? Tomanyi gye wasuula mwana omwana omuleese? Lindako. Kana akana. Teweebuzaabuza mbu tomanyi mwana okini. Naye akasajja kaba. Omwana namutwalidde. Kati ye kye yakoze kwe kumukomyawo. Mana linnya. Naye mukazi gwe awutuka. Omwana ono yamuvumirawo obuwutta era embeera ekyagoberera nnyo embi. Mutuume si gwe nnyina. Mutuume erinnya. Talina linnya. Bizibu. Bizibu. Omwana amutumye bizibu. Omwana ng'akyali munda ebizibu ne mufuukira ebizibu. Atutute ku nsi era yabeera ebizibu. Kati gwe muwe kale erinnya. Nze muwadde erinnya. Linnya ki? Mirembe. Omwana amuwadde lya Mirembe. Mwana emirembe agi. Ono talina mirembe gy'agenda gijja kuba kalemye okanyugibwa ngenda muwuzuumya. Awo olabawo emirembe. Omanyi? Oyo omwana yajja lwambi. Omwana yajja lwa bubi kubanga ayagala omugyamu n'alema neyefuna weerippa. Linnya lyo okuva n'olwaleero. N'akabatiza. Najja lwambi. Owulidde? Akatumye najja lwambi. Ndowooza. Kaakati ono omwami yakuba ebikopo bye ne biwera. Eyali yeekyanze. Tuyigiddeko nammwe. Nze nagamba akaana kaali kagenda eri akaana kakaleese akaana neighbor oyo bayonsezanga nnyo ewange. Owulira n'omwana teyali wange. Kyokka nali manyi ndi musajja gw'oli muzadde kale kanje nkuwera avo gwe ate yange eri mu giraasi nyala ompeera avo ejjudde ng'egiraasi eyo. Kyonna ekyange nkyetegekera. Kati njagala nange tukunyweseeko ga yamukamulidde kijjole ejjaasi namuti kwegafa okulaba nga kale esigalawo gwomanyi kiba kitunda ejja kakasa. Nange kye nakola. Nemukwata ne muzzaayo. Age. Bane ate bali onkutudde omutima ndeere. Ndeere wali onkutudde aye omutima gukutukira bwereere kubanga alenze gwe baali bakutudde amagulu entegetege zonna ne ngamba bannaye ekimyula kyattu lwe kizze ate lwe baleese ebizibu okiraba. Kufulu ya Solex. Bazungazunga. Bazungazunga nnyo. Wuliriza. Bajooga. Amanyi corona yeserera. Amazima gennyini ng'egyeyiika. Za munnyo yeeteeka awalaba tayagala nzikiza. Nyinza butakuggwako kubanga njala nkubuulire nange neesunga. Ekituufu akinyumya kati singa tegwali muzigo yantaddewo ekikomera okuwona ebizibu ebyo. Bwe kikusukkako ova mu mbeera. Ova mu mbeera. Laba laavu. Tofaayo. N'ekirala naguze essuuka empya nga teri muntu mulala yenna. Sikia. Gwogenda ozisookeremu. Wulira ekintu. Okirabye? Yokane alagendera olw'enkadde z'alazeewa. Enkadde ze ziri eri kuba Enjala tuleke kulwawo. Leeta juice. Sooka oleete. Engiri gye biri ebyakaggwirawo. Tuba tuli wano. Naye kale wakuza Ndere ya nnyina wateeka okuba mu kyogero yassaamu bbuza. Kwegana omwana gw'ozaala olw'okuba ofunye eno malaaya. Wulira. N'omutunuulira. Kalabe kasiriwala. Naye zawedde. Kiki? Kirabika oliko ekyangu. Ani? Bwe kiba nga si ekyo, oli mulala wawedde emirimu. Ani no gw'osiriwalirako? Kalabe. Bizzemu okwononeka. Ya buno obulaya bw'oku street. Oyita malaya. Omwana wo kwana. Zaamu. Mwana gwe omwana wo zaamu nnyo omwana wo. Ate omwana wo atunula. Lwaki saamututte ewa Makanga? N'olyoka onula kasasiro. Gwe nnyabo. Lero omwana. Wamma mulere omwana wammwe. Atunulanga gundi. Zaawedde n'atema. Oba lwaki saasibyewo luggi? So nga yali atera osimawo. Kaakati ate n'ono Maria. Wamasiri. Ya bamusanze yakamala okwewana nga yakawuzuumizza. Ojja kuba bulungi. Siriko ojja kuba oke. Obuli. Bannange. Maama we yalina omusango. Kale nno musajja ndi ekiraba ni embeera. Essanyu lyonna lyabadde asuubira okufuna lyakaliweddewo. Ono yatunula nkole ki? Ate nga yabadde amaze okusiibulayo ewaabwe. Naawe sirika. Oyinza okukabira nze nyina amabeere. Tugenda mu maaso. Naye ate njagala ovume. Nkusuubira kubeera. Guma. Osanzewo embeera ey'amazzi ku kidomola ki. Yange n'ono. Oyo taliiko. Nga tabu sibiriimu. Ebyammwe sibiriimu kati. Ne Maria. Nze sikolagana na basajja balimba. Siddamu kulaba ewaffe. Maria ne yeekyanga. Nze kankuwulire ssebo, nze siyola ŋŋanga ku siirye magi. Anti owulira. Eŋŋanga ezitabiika ne banaagasiika oba ag'empogola. N'agenda kana ggwe kale nze nkuzaala naye ate onsubizza ebyengera. Alhamdulillah. Naye ŋŋenda kunywesa kyayi omukalu omutali sukali ojja kumpulira ku kino ky'onkoze. Yakeewerera. Tugenda maaso ne firimu nagemwe tulaba Kaliddalu My Daughter, efirimu gye tulaba era twatumanyi omwami ono kwegaba okubonaabona kwaliko tetumanyi musajja atu yali aki tamanyi kuyonsa akaana kakyali mu myaka egy'okuyonsa emyezi egy'okuyonka kyokka maama wako yakasuulawo n'akatuuma n'erinnya Najja Luwambi. Kati taata afuuse mutembeeyi nako. Agenda kweyamba atya? N'agamba firimu eno evudde mu bannaffe aba Big Boys Undugu Family Films era nga bakuzanyidde firimu nnyingi nga Mr Victor. Kaakati nga tajja eno ku gundi. Batandise omuseka banne. Naye oli muzibu nnyo. Kakikaleese. Luli bw'atyo yajja n'ekisero ng'agamba mbu simanyi mulimu gundi nga wayi. Kano kaana baze waliwo akamuwadde bamubajjiremu akatanda kajaamu oba akalonze bulonzi. Kaakati nno ono omwana alabye bw'aba nga bamusuulidde ku mbeera embi gye bamanyi kanaali emisumaali inci 2 ku 3 yakaliisa n'egy'obutiko kajja kakasa nno kali mu babazzi. W'otalya misumaali oba ogenze kulya landa oba beeriira empumbu. Bamusuulidde ku Kambuuze. Kati nga tebamulinda kudda. Konti oba ku poliisi oba ku LC. Okimanyi bagenda kujja nga banoonya omwana bakwa. Kati yalimba banne nti omwana bamusuulidde busuulizi. Abantu basuula abaana naye neera n'ababalonze ne babakuza nange nja kukalabirira. Okimanyi ne bw'oba olonze Kati wolonda omwana togenda ku poliisi bamukusudde tololanga ku poliisi bwe yakusibeko ogwo obubbi oli mubbi. Walipootizeeko ku Mwe mulowooza nali Ah. banaabula nze nkuza omwana. Kati singa Nze ngenda kunoonya wawe wanaabula mukuze kumba atya kukyogera nti alina gye yagenda n'atwala egundi kati ne bamuddizaamu amagoba geego ge balaba. Mwana ngenda mwekulize kisooka sina na mwana temuddamu kunjogerera ddamu okukyogera mutwala omwana ku poliisi ajja okundaba ye nabadde. Ankole baleme kumanya nga gwe bakubangiza ekitanda. Manyira nammwe. Tugenda maaso biggwerawa? Ngenda kuwa caayi. Kati kanje nkuwe caayi ngenda okuwa bujja leero kuwa ekyugi ggwe gumamu awo kwata. Kaddole bakansedde olina okukazannyisa ezange zigweyo. Bakamusedde kaddole. Kakati nga wakedde kumakya n'ozaala omwana gwe taata omanyirawo mwana kigwozadde olaba amaaso olaba amaaso g'akaana tekanatemya okuba olwedda lwatandise okukasunaasuna aleke wekyujje kukonkona tuba tuli awo Zino zonna tokyayagala nakukola bakubuuza ku mulimu. Ennaku zino n'okukola tokyayagala eriyo no kati owafuuka bya siriyaso ate muni omwana bwekyabandi omwana wabandi bamusuula maama we naga omwana kamulabirire. Kati okyayiwa omwana. Kati ate ngenda kuwako kyayi mutono. Lwaki? Anfukire ku buliri. Kyayi akawako ejjiiko mbale mbu wakawo mungi kajja fuka katukasimbule vodika kakigatte lumu owange. Mwana ate nakasimbe mbadde ngenda kakuwera kavodika tube nga kiggwa lumu. Kati oyagala muwayo kya nze ki kigendera kyoliko kumalamu mata omuwe ate kakati kino kankibawo Nammwe ab'envi mukyabba obutabwawa. Lengera mugwe mutyo awoza bw'anywako maze okunywa kyayi Pampa eruma. Bw'amala omuwa kyayi amuse mu pampa. Tugenda mu maaso lengera taata obuvunaanyizibwa abimanyi eby'abaana. Nsooka okomaawo. Nakedde kustopinga. Kituufu. Wali gwe bino ate zino si pampa yaleese bino ebyabakyala bye beeyambisa mu mbeera ziri. Obukulu obukulu bwe bukuyamba. Gwe ku magezi go. Omwana yagenda mu nsonga. Anti owulira omusajja bamuzaala lwa ku mikono. Yatusogera mu nsonga. Kati omwana muba yamuleetera ebikola wamuleetedde kufulu yamuleetedde kufulu. Olaba Bagambye buno ebukola kamujjamu olaba nguleete kamujjamu. Eno always si pampa. Eno gomesi ziba z'abamama kasita agenda mu Desemba oba January nga yeyambira awo. Zino pampa asikola luusi. Ambuuze mu busiru wasikira jjajjawo maama wo. Bakubuuza. Tugenda maaso atandise okubonaabona olengera akaana aliwa kakyebuza tekannakyatula ng'atandika kalabirira akaana akalabiridde. Tugenda maaso ne firimu ayize n'okuweeka enywanta atambula nayo. Sirina sente. Kadde super deep ojja kutya akaana ajja kuleeta kulukulu bakono osiibirira. Mama wange yaddawa. Naye saba ekyana keya gye kirina ng'ovudde ku byokulya osanga omwana w'omunaku ng'ali omugoyo ne muwogo naye ng'anyirira kale ono omwana afuba okulaba nga omanyi ka super deep ako anti olaba ensi yamuleetera amagulu 10 ono oba alina amagulu mmeka yiiyo akuvuga ojja kutya. Kaakati ng'eyise emyaka 5 emyaka gigenderedde emyaka 5 omusajja atwalina omwana we wuuyo okuwummula akeera ku makya genda kuyiya amata ga Najja Najja Lwambi omwana lyerinnya lye baamuwa Najja Lwambi. Kaliwa kano kana kano nako aba kamuteze akamasu wawe akamasu kangu abo omwana gwe bazaala yoka taata manyi ozuukira nnyo wansi kakati taata agulanga nnyo ebindaazi bye n'abikweka wansi w'entebe nga alabbiryako mwana n'engatto zabeera kamusibye n'emiguwa. Kati akamasu kamubye engalo tazisibyeko enga tonkosa naawe kiki naawe kati kiki nkoze musango ki ali mu mbeera y'amaziga kweno embeera gye ndimu ya mutabani yungula amaziga. Esimu oba wagijjako simanyi. Simu bakubanja. Byokuba amasimu nabiba. Ebintu tetujja kukubira amasimu tutya kuba tumanyi ba. Omwana alinganga ali mu wazimu. Mwana Gwozaala yafuuse wazimu. Omwana leka afuuka wazimu. Kugambye omwana. Omwana ekintu ekimu simutegeeramu, ate okwogera niyamukubye obumasu n'amusiba emiguwa. Engalo zino oziraba? Nagenza okukwata wansi eno wenjenteeka engatto, okukwata nzija engatto akamasu kankubye. Zino za Kataka zikutule, nze sikyayinza nakukwata landa. Kyoladde okwawula ekitanda. Mesemese. Gweseka. Kufa oli kuyita okwebaka. Beerako serious. Ah, gwoba oseka gw'olobo. Gweseka olwaleero olizaala asinga ku wange. Biba byebyo. Naku kyogamba ndi buli azaala abonaabona nga gwe. Oyo noonya omwana. Empisa zalina za nnyina ye zimuteekamu. Naye nga jjukira maama we kiri kyali kyetere. Kyejinja ziteeka mu kyogero. Omanyi abakazi bazibu nnyo. Babanga ayagala omwana abonebone. Wulira. Mulunga paka mukuva mu kyogero. Andrew twe. Alabika byonna omwana byali kati mu kyogero yamuteekamu ddi? Mukwate omuteeke emikono gy'abasomesa. Kati omwana mutwale asome. Somero. Bw'anaatandika okusoma ogamba abasomesa bamukalakata embooko ezimala. Oyo ku ddalu ly'alina omutwale ku Ku ddalu ly'alina abasomesa ajja bakuba. Kitasoma. Tasobola ku ddalu ly'alina. Baaliza muli wokabidde omwana omuwala obuwala singa yali mulenzi. Wulira. Omwana Munna amuwadde amagezi nti omwana onoomutwala kusoma n'atandika okusoma. Mulimu abasomesa abatali bakubi nga bakalakasi. Bajja kawunda emiwunda kajja vaamu eddalu. Bakakube bw'ati wokabidde omuwala singa olwo yali mulenzi. Kati olwo singa azaala mulenzi wandikabigenkana ki? Sirika. Kankole ekyo obanga twalina mu kisulo kale bulungi akawunga akatayidde. Ddamu amagezi. Mwana ntabukidde. Omwana bw'amutabukira. Ye nga ndabye kaliddalu. Kaliddalu nga bamutwala ku ssomero. Njagala omunkwatireko. Munaye njagala omunkwatireko omwana ono. Bw'omumalimu eddalu. Ompaabira. Ompaabira. N'okusoma. Mwana alina eddalu ono muggyemu eddalu asigalemu obuwulize. Wano w'oleese omwana. Wano k'omuleese. Ajja kusoma bulungi, ajja kuwulira. N'abajja balina emitwe gye bakola ng'envubu bakutegeera. Ate Ennyo weebalire dda. Munange weebale ompaabira. Kali mu kimu ompaabira. Teredde dda. Zoogu. Mwezi gumu. Mu mwezi gumu ajja kubeera okay. Ate n'omusomesa omulaba atunula mba okunjereere. Kaakati ngenda kusomeseza omwana. Weebale. Wakakuba okanteremu empisa mu kalwa. Kateekemu empisa mu mutwe omwo akaana kalalu tekalina. Wano w'omutadde. Kali eri katulala ompaabira. Ompaddeyo. Wankireke. Naye kankikugambe. Wulira. Kubanga ono omwana gw'olaba. Ogambye ki? Ndowooza omulaba. Kugambye nalonda bulonde kasasiro. Omwana bamulonda kasasiro naye mbonyebonye nga nze yamuzaala. Omutima omuzadde. Simanyi mwana mu. Olw'okuba ninamu omutima omuzadde ne ŋŋamba akaana ndi bali nakasuula mu ttoyi engeri gye nakajja kasasiro naye akaana kagaanye okumpa ku kitiibwa. Nze yakalonda nakayamba ne nkawa obulamu. Kakati Kwatireko. Kakati Hello girl. Abasamaliya abalungi bwe bati mu nsi muno bazibu bakusanga. Akabuulirira munnaye kitaawe olina omussaamu ekitiibwa. Abantu gano sibasangika. Engeri gye yakulonda nga si yakuzaala omwana tamweganye. Amuwandiisizza mu mannya g'obutamuzaala. Engeri gy'olina okusoma. Ekimu kyonna. Kuba kati jjo wawunye kubanga edda otandika asomesa abo bakisa wiiki weggwerako kyemmanyi. Embooko ezinaazikwambadde ojja kuba mu layini. Ehe. Oyagala bankube. Okalaye katunula. Jatugende. Sijja kubisomayo nga tompadde bootulo. Anti wulira. Nze sijja kusoma nga tompadde bootulo ate ogeza n'omuteeramu amazzi. Sente ziwali sente. Sente zagenze ku ssomero. Abaana bagenda baweese ba. Abaana bagenda ne boto gonsindikirawo bwereere. Asooka ompulirize. Lindako. Tika kunnekyangirako naawe. Weekyanga ki? Enkya ku makya tugende. Kale enkya ku makya ojja kugenda ne boto naye leero teriiwo leero eri absent tomorrow ojja kuba present okay? Tafayo abamu. Awo atafayo abafala nfuddeyo njagala. Njagazaaki? Naye mwana ggwe nja kusoma enkya nga weeri. Genda ku ssomero ŋŋaanyi. Taata. Taata njagala cupa. Obanga bw'osazeewo. Kale. Kakukwasa eyange tekimu. Boogaanyi. Laba akaana. Yakeezaalira. Aleeta ki? Kwata ensawo yo. Mulimu boto. Ate bottle eri. Ah. Bottle yakina. Naye bottle yankyawo bagisola dnak. Njagala bottle. Sina bottle. Sirina pichupa kati funa wali akacupa aka Rwenzori akaweddemu. Kijja genda nga sirina bottle. Tulokozesa kati gy'oba. Kaakati waliwo kwata eno. Nanywa. Ng'eno ewunya amalwa. Ki? Nagyozezza nga temuli kirimu. Owulidde? Kale kanfune byenzisaamu. Kabonyaabonyezza oli. Essaawa zigenda. Kwata. Otaddemu biki? Ani gwe amazzi nze ompise. Nze sijja kunywa mazzi siri kikere. Juice. Njagala juice. Juice simuyina essaawa zino. Ate ne juice aboola sijja kunywa gw'onywa bulijjo nze sinywa super deep. Saagala kukola ki? Mwana gwe tonkalubiriza mbeera. Genda ku ssomero oba toyagala gw'omanyi. Kaakati taata aliko mu magye mugaddukamu yayigayo akakodyo kamu. Emputtu. Woowe maama! Kati kankutte. Okimanye nti aba nakebagajja ojja kusoma. Vaako nze ndekka. Kagenda kasambagala. Paleedi zaalumye dda ku ssomero. Waliwo omwana yagaanye okutuuka. Tugenda maaso. Kye kitundu ekisooka ekya firimu eno era nga tulaba kaliddalu mayidota twagala tumanye gye biggwera. Yajja yabuuza maama wange yaddawa ne ansa sirina zawedde oli mubi ekimuza emisana kikino nkikuwa gwe ganajja oyanoonya emisana jangu mata ganajja omanyi nze sikyeba kasimba we kaagala. Oyinza okuba oli kakali mu kyakubiri ko kasimba we kaagala oba mu kya musanvu. And extend your seat behind. All of you, jump, jump. Ne batandika jump, jump, airaike. Omusomesa airaike. Dance, dance. Dance, dance. Mulimu bye kaagala ne bye katayagala. Dance. Katrina, dance. Basooka bajjamu mpewo. Please dance. Clap, clap. Clap, clap. Sit, sit. Sit, sit. Sit. Bwana kwe gaali obwagala okusoma weebuli. Class, all of you stand up. Mwenna muyimirire. Okay? Ku ddalu lye yasingamu obukulu. Arrange our seats and go for Arrange our seats and go for Bane babalagira ekyokukola. Saagala n'okuneetolooza. Bwe kadda ku kyesubo tokajjaayo. Tugenda maaso. Kaakati abaana bagenda okuso eri mu kuzannya. Bagenze mu physical education. Ani yaleese n'asooka agwa mu byokulya by'abaana. Ate engeri gy'aba teyaguze abakusuwa ddiiru nti alya nga ataaguze alya kifiiriza. N'asooka bajibiri emimiro. Ebya muleeta n'emigaati emisiige blue band. Ffe abagamba bakitaffe babe baavu. Okalaba amaaso kali mu kundi. Ono eyaleese bagiya. Nzokende. Olaba obubbi. Olaba omwana omuzibu. Kiki esitutte? Tugenda maaso. Bagenda maaso. Olabako kadduka nga akakufu. Eno yani yange, ate eno yange. Bagenda maaso ku ssomero. Batuuka obbawa. Nje nga kwenca wange taliimu. Kimanye bottom, bottom. Kiki? Kanywedde oli. Take people this year. You must be the one. Erabika wale yazze etonnya. Ani atagize? Gwe waleese eki? Kweni nze saaleese. Ate gwe otunula ng'omukufu, gwe ataaleese, kitegeeza gw'oli ebyabanno. Ezo nze ticca kijja galamira. Wanyulidde ebyabanno, jangu. Ojafuna. Ticca bamulekera akatebe. Ticca agudde nga fala. Tugenda maaso. Kaakati katandise okuyugumya essomero. Katandise olitagaza. Tugenda maaso. Kaakati omwana ebbanga lyeyamala ng'asoma, kirabika omwami yafunayo empeeweeterezi. Musanyufu amanye essaawa omwana zaddirako. Ali waka kayingireyo nga akakulu kaawo. Komanda akomyewo. Oyo omwana omulala ayingira. Bulijjo olina omwana ewaka. Takyatya kyogera. Tewaŋŋambye nti olina omwana. Nade mayinza aleeta first born, nandi era n'owa aba first born. Oyo we mulonde. Naye akaana kalina eddalu okalaba engeri gye kazze ne kanziimula, kale kaagala kunvuma, nze sijja fumba na muggya wange. Ogambye eki? N'otunuulira kakiki. Kaakati nampere nze saagala obeemu n'obuzibu bwonna, manya ndereya nze ndiwo, kubanga emba mu here oba here everything goes fine, okay? Era kankwagala nga ava erinnyo, jangu gwe weeri baby. Nange nkwagala nga ava eggego. Sooka ojje tulabe bankusobola, tulabe bankusobola, tulabe bankusobola. Amubuusabuusa bw'atunula mulyango genda mu kisenge, taata mugezi nnyo. Sooka ojje tulabe bakuba kati mugenzeewa? Muvudde ne mu ddiiro, kwegamba oluloddo mulujje mu ddiiro. Eki? Kale, kati Njagala tulabe ani nannyinimu. Nga gw'ondeetera menvu. Akaana kazibu nnyo kali. Twagala tumanye gye biggweera ne firimu eno. Oluvannyuma nga wayiseewo akabanga. Kakati kabbye essimu kakubira ani? Nze taata najja. Twafiiriddwa. Kitalo nnyo. Najja agenda kujja nona amabugo. Kale ticca. Wulira. Najja, nza tugende ku ssomero. Ekintu amazzi gikiteeka. N'eccupa mweri muno. Leero ng'agenze mangu. Asoose kuba ssimu, omanye essimu waliwo banyiga n'okyusa amaloboozi. Kati keefudde akantu akakulu. Nze taata najja twafiiriddwa, leero omwana kajja anona amabugo. Amabugo gavaawa? Africana Junior School. Kitalo. Tugenda. Nnyo munnange. Tubonaabona. Yii munenga olabimu. Atya ye? Ali atya taata? Bw'atya. Ali eri akaaba bw'asinda bw'ayasimula bw'abuuka bw'addawo. Nze ne tubaziikirako. Kale twandize Tugenda kuziika. Ekikulu munaye tugenda wala. Era taata yagambye munnange yandiyagadde naye tayagadde mugire nga mujja. Katulabeera ofiisi. Kale katulabe ofiisi yo nga munnaye omwana gye musomera wano. Tulabe nga naffe tulabe kye tussa mu bbaasa. Kitaawo omutusaasirire, musajja mulungi nnyo, musajja mulungi. Bateekamu ebbaluwa n'emitwalo egiwera. Muzadde olaba amasomero kale bambi agafeeyo ku bazadde b'abaana. Munange omutulabire. Kwata ebbaasa. Njagimutuusiza. Kitalo. Nga kagwa mu zi juice. Buli kye kaali keegombyeko ne katakifuna. Ve ku bano abalwadde. Kyali awo naye twetaaga ssente za landiroodi. Tugenda mu maaso. Kireko bannaayo. Nze sirina kati naawe ssente. Obuwalawo bwakusala. Omusajja yansuubiza ssente. Nsaba zino agamba talina kati nze naakola nti. Kyakukola. Omanyi nti abawala bali mu buzibu abasinga. Bijjeemu amalala omusajja oli mukambwe. Ajja otufulumya ebintu byaffe wabweru. Basula mu nnyumba emu tebalina mulimu gwe bakola okeera okwesiga ebizigo gwe mulimu. Kyokka landiroodi abanja. Ngenda kwefuula amwagala sooke mutega akamaso. Kati landiroodi ono asaana asiikira kanyeebwa tukababule ennyumba tugisuliremu bwereere. Kyekikola. Ani alabika naye lwaki? Omanyi obuduuka kale ennaku zino babussaamu amasa naye makalu. Abakasoma tebakyajja baneekolera gyange. Oh, oh. Kyokka Cutex wa bbeeyi batuseera nnyini gundi. Aba. Tugenda maaso. Kati awaayiriza buli ludda. Essomero alibbye agenzeeko awaayiriza ne baamukubye tayagala kumuzzaayo. Njagala mmanye yakubye omwana wange. Ebyo eby'essomero kiki? Kama ye munapiga mtoto yangu. Are mtoto yaku. Mtoto yanze, mtoto yawe. Kana akana kenene ddalu kano. Awusa endebe y'obuugi. Fulume ebweru. Yeye yankubye. Otandika okukuba omwana gw'enzala gw'omanyi omwana bw'aluma. Laba asikaali. Asikaali ke kabonero akalaga nti essomero lino lya lugono. Embuukuli gy'akutte yokka eraga alakutta muntu. Kaakati baamugoba kubanga tayagala mwana emukwatako. Fuluma, fuluma, fuluma. Ayi kinene Yusufu. Mr. Victor yali ku gate yamuyoolerawo. Mutuleetera bizibu. Abaana baawa abatakoonwako. Nga nawulidde kanywedde n'obuggi ntamu nnamba. Ono talina w'atakyankalanya. Kaakati ng'abikkula obuliri ng'ayiwawo. Ng'abikka. Kabadi ki? Essomero yali kyankalanyiza ne bagoba. Ewaka baasi. Saagala mugambe bw'ate mbw'ate. Jakiwulira. Yeegayidira mu ddiro nga yeekyamukira, adda mu ddiro nga yeekankabukira, ng'adda mu ddiro nga yeekolera bibye. Tala kiki ng'olinga gwe basunye. Muzeeyi. Mwana gw'onsobedde. Maama bamuyise. Bintu bino bya mukwano mukwano. Kiki ate enkoze eki? Gwe wajja amaka muno kukono nabo omanyi ssuuka nazigula ssente mikono kojjowere kojjowere. Omukazi omukulu egyo emyaka yo gikyakojowa. Ate nakojjoyeewa. Saakumbuzaabuza emize egyo ogimanyi. Kyemanyi gye gyakuddusa ne wamwe nnyini ng'onoonya obufumbo onoonya amasuka g'abandi b'oyonoona. Eyo bulangiti wa ssente ze bazinseera. Bane nze sikojjowa owa kojjoye ku buliri bwange. Toddamu kwebuzaabuza. Kati nze yakojjoyeeko nze gino emyaka gyange gikojjowa ompaayiriza. Bane mwami simanyi obuliri wabukojjoyeeko omwana. Keta sijja kwe kubula kw'essente okwo. Ebisiraani bye nafuna kumbe nawasa mukazi akojjowa. Twala ebisiraani ewammwe. Fuluma ebweru. Kakati nze yakuyita era nze agamba go jangu toddamu nakumanyira manyira kama onakojowa onasusua ku buliri bwangu mitagoba wewe kabisa mara moja. We kwenda huko, toka nje, kwenda huko. Byonna bifulumye komani. Twagala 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 wakakujowera. Onaafuka ku buliri. Akwate obusawo bwe tadda lwa busawo omwana yagifulumya kunkujoyera. Ojja kutemera webazi. Nali ngiyogekowewayo omukazi wewe wakojowa bukojoyi ate mukireka kakojoyi nnyo kubanga Leero wasombyeyo. Naye bukyanga osomba ddadi wasombye omukojoyi kwenekaana gwe tugenda maaso kava ku ssomero konoonya amaka gwe kaana gwe. Tobuuza na kubuuza. Oyita ku bantu bw'otyo? Tobuuza. Tobuuza bantu bakulu. Wabula enda zizaala n'okunziimuula onziimuula. Yes. Kamusula ne kamuze ne kamuddira okalaba naye eddalu. Ebbango. Jangu gwe eri ombuuze mangu. Endyenda. Kaso kuyigiriza empisa. Kati akagaka. Kati akako kagenda kukola kikunze kyokka muno yemuzanya kati wagaine kuneepimamu. Lwaki tata wange tankuba? Wali okubye ku mwana nakufiira mu ngalo. Kitaawe tamukubangako. Nkuba. Kalina ebigambo ebikulu. Kuba. Weefula akuba kale enkuba nje nkufiire mu ngalo obinnyonnyole. Taatange tankuba gwonkuba gwonzaala n'otunulira omuteteme ko ne katambulirawo kaana kazibu nnyo kati taata ye atabulirirwa tabulirirwa ono omwana yajja ne riziki. Luli yali alina ebizibu nga talaba bakyala nga talina mwana naye kale wayafuna omwana abaana baba ne riziki buli mwana ne riziki ye yokunyonyogera alese bona ennaku zino yadda butayiga obukodyo bwa love alina smile ez'abateguzi. Nawe. Agenda okudda. Kyokka n'enviiri nazo. Kyokka naye akyanyanyaki. Njala ogenda muleeta kyokka tomuleeta. Envi gweokyowulira nti kyonna kyoyagala nze nga buli kyoyagala nja kuleeta buli kimu nja kuwa. Nonye kusomero. Kyokka nze byange tompa owaabo. Kulikayo biki nga tonenya ku ssomero? Laba teyamukimye ku ssomero. Nti mbadde busy n'omugenyi. Mbadde n'omugenyi. Nkya kusingira omwana. Kale omugenyi asinga omwana gw'ozaala mugenyi waawe yakusingira omwana gw'ozaala. Yono nnaku gwensiba nkugamba. Ono gwe nagamba twateesa lunye neŋŋamba tugenda kuzzaawo omuntu atulabirira. Ono olwaleero era mbadde njagala. Era mbadde tugende ne mukama waffe tukunnyonnyole tukubuulire munnange. Daddy oyo simusiimye. Oyo simwagadde oyo muzzeeyo gy'omulonze. Tutegeeza mu ekyo. Mwana gwe kiki? Tuddamu noyogera bw'otyo n'omuntu mukulu. Ono omuntu mukulu gwe kata mbuuza mbuuza. Ayi. Hayi. Nigwobuuza nga weesimbye nga settaala mu lutobazi. Anti wulira abo bacunyizza ddala abo nasooka ssa wansi. Owulidde? Tobuuza bantu bakulu nga weesimbye nga settaala mu lutobazi. Nyabo settaala. Eryo swagga. Ye ennaku wekugambako nti agenda okubeera maama tugenda kuba naye buli lunaku. Fukamira ombuuzi. Fukamira obuze maama wo simanyi. Fukamira. Fukamira ombuuzi. Eh. Oloota nnyabo ate nga tofunyiza mimwa. Obijjayo ombu. Jayo tereza ebibuno. Ogambye eki? Onyiga amatama. Tolinaamu olulimi omwo kalaba amatama aganyuma empi gezaako olunkube nekayingira ekisenge buli kibuuzo kaba ne answer yaayo. Kona ne kakangabala nga nasuye embwa teetya nnyabo hayi. Aye nolwayo olugezigezi ayala kalumirira amakerenda lungi lwayala. Ojja kuba onyambye. Njaka kuterereza saakumanyiira. Kozi sikako. Akakana sikanga akana nakayamba nenkalonda nekanfuukira ekizimba wano. Eh? Simanyi nakumanya. Nze agenda ozaala first born. Gwa first born mara moja kama una kama tumbu unazala first born tunapeleka ye kwa outside aya. Watch me. Mungoba kanzije. Tuddako mu bayaaye ba Andereya. Ninganga ono omuvubuka yayimba. Kati omanyi kati nzize buto. Kangejje nafuna emirembe. Yafuna mbu emirembe kangejje mbu alinga n'abayimbi. Gye nnyina. Mpulira emirembe gye nnina miyitirivu. Ono omwana gwe nafunye ekimyula kito. Manja kati nsigazza kwebaka na kwegolola. Anti owulidde. Lya kunywa. Omusajja alina emmanja gy'abanjamu. Abanja. Nze kasana muwa sente ze. Omwana wa kacupa ono oba yakazuulamu ki? Afuukula nga kabalina ekatuukira akati aba n'akalala. Nza kumanya nti awo amanala siiti ye yakoma nnaku z'omwezi. Naye nze Ndereya sinakwesiga. Ate lwaki? Kitegeeza awo walonze waleti ya Sudiiri. Wuliriza. Omanyi ku Kampala. Kye bamanyi nti ono mwami yasinga obwavu naye ate ku kino kyannyonnyola. Nnyo n'okumira eddusu. Oyinza oddukira neya n'aliwulira n'amanya. Tuba tuli awo. Kikyewaludde nereeta. Ensi ne zireeta. Leero muli wamu mwenna mwenna nga bwe muleekaana. Kiki kye tuliko? Bannaaye mwaba ki naye? Mutukoledde naffe paleedi. Kati tutandikirewo okulamuza. Wali oyo alina omumwa gumulinga ebbafu y'omutwalo. Omuzirugaliza gundi. Amaala gamulinga Bale mukole ku ssente muleke oleekaana. Baavu. Mugaya ekimpi ne mugaya ekiwanvu ne mugaya buli kimu. Bwe babeera bageya bugeya balaba abakoowa dda bageya. Geyani. Twageyezaako. Nze ekisinga obanyizaako kiri kimu. Wulira. Mugenda ne mutuzungirako wano ne tubalaba ne tulowooza amatombeerera. Kumbe muzunza myala. Singa nze temukyayita. Mmere zigenda zibagoberera. Laba mi. Mwe musiba mutudde ffe mumanye tuva tuva kukola mwe muva. Temusiba nga mutudde. Bo bakola bano tebakola. Sheikh ayagala tebalina bye bakola. Bakedde kwambala biki bino? Kiranga ku nkofiira. Temulina wakandabirwamu mu mayumba gammwe. Ekitegeeza mubba na bubbi nkofiira. Tebakola kukwata ku nkofiira omusajja ayagala kubba nkofiira. Kale naye mwewale okuba nti muli bantu naye nga simuyina makulu. Ani asala ani ensawo? Walema okuwasa. Tolina mukazi? Tokola. Mugeya bugeya. Buli mukazi gw'onona n'omugeya mbu simayo omukyoli, simayo omulugwala. Olugambo olwo balemesezza oba kye mukola mu nsi okufuuka ab'omugaso mu nsi. Talina nno nakabina enjovu yakuba oluyi. Bwe waliwo enjovu gwe yakuba oluyi talina livansi. Bali bageya. Era mu butawasa bwabwe bafuniddemu awo. Tugenda mu maaso. Bano bo n'abalaba. Landlord, sayinza okukola ssebo. Naye sente tesiziraba. Babayiseeko ne babavuma, gwe basinze ovuma alaba. Eno yali sitowa ne mugamba mujja kujjamu naye temwagala kusasula mufulume ebweru. Bannange ebweru. Laba emifaliso kwe basula abaana bawala mubalaba bweru kunyirira. Beebika buli bubulangiti bw'obote. Bakuŋŋaanya guludumu zaabwe ze zikola ssente ekiro. Kaakati gwe basinze ovuma yakulembera squad ey'abajerezi. Abaaye ffe abatakola nga tebatufulumya be mulangira obutakola. Gwe muno simuli biku. Olowooza gwe wakabi gwe tonvuma bwaka. Laba emifaliso. Otugoba landodo tukolooza lwa tabu nnyo. Wooyo ojala ekigudde ku kyalo. Bafuluza bafuluza. Nga ndaba. Kaakati kumbe ne za munnyo mwali. Sange nkubanja emyezi kati ena. Emyezi ena za munnyo ali mu bamaama. Sebo nze ow'ebyanga ate mboneebone. Kibeera mukakkamu. Kino kino ate za munnyo okugamba eri. Kana bugenda kusulira bwe. Kino kino ngenda kusulira kuswaza buswaza nze ndi mukulu ndi muntu mukulu munno gweswaza swaza. Nagabye waffe. Okimanyi nti omusajja myezi 4. Kati nno nsasula nsasula. Soko nsasule zo nsasula. Essebo ndeekaana njogere mukama nga mmanja essente zange. Wulira. Kati landlord mbadde nkusaba. Ompe ennaku 2. Mpa ennaku 2 nkuwa amagyago. Balaba era ebintu biriwo. Mpa ssente zange. Zireeta ate ggwe ebyo. 2. Nnaku 2 ngenda kusasula. 2. N'oli omusajja gwo nkwasa ekisa. Bw'atyo waabwe bajjo mubanja n'agira n'akwasa banne ekisa ne bamuleka. Ngenda zikuwa. Ssente zange ebintu byo mbireka bweru. Ssente otazimpa mbikanyuza ebweru. Nze kyenva nsula awala isi ne nywa leading. Tuli bantu bawamu. Yasula mu ya kisenge na ddiiro bizibu. Manya bwe zikubula. Nkuwemu landlord nkakuwemu buladi. Nfudde. Terina luganda, ne wava munemu. Laba ennaku. Sasira. Oba omuntu kati agenda asibula awa ate nejja ofutaaliyo. Funa amata. Ha. Sula enjala. Awo kati yange oba oli eyo akubira esimu kati yanze munaaye ebisumuzo nabisudde. Kumbe oli anoonya waawummulira. Embeera yamutabukidde. Nkamba buli okuba mulabye ndi mu butuufu ndi mu busungu. Nze musanze gundi nze ssente oyo musajja nzimuwa. Ate ozimuwa ng'akuba lwakuba nsanga sirina kyengi. Tayagala kuswala. Amanja gya kati nasasula kumpi omwaka ne nkumalako kati amanja giriza mu maaso. Anti owulira. Muluma nga kati omuntu omugamba nti nja kuwoza omwaka ogujja kitegeeza lifuuse ebbanja. Bwe namuganja asasula mu advance alina ku mmanja. Tugenda maaso ne firimu era tulaba Kaliddalu My Daughter. Ye firimu gye tulaba nga bulijjo eminze kutuusaako. Era nga tulaba kina Uganda muganda wange My Daughter. Tuyagala tumanye ludda gye biggwera n'obulamu bwa mwana mulenzi ono. Ekibuuzo emisana kikino nkikuwa. Mataga najja. Oyo anoonya emisana namulwa kimanye. Mataga. Bafumba, baboobeza, tusiiba njala. Ono omwana okumanya ayina eddalu ng'akwata mmere ya maama we omupya ng'agiggyamu amazzi. Manyi taata alondalonda nnyo emigangatika. Emirembe gyonna amalako mimale emirembe. Ng'agiggyamu amazzi ng'agizza ku kyoto. Bamutereka amanda esirire bulungi. Akaana kazibu nnyo kano. Kaakati ngadda mu waleti ya kitaawe. Kaliddalu yafuuka Kaliddalu. N'agambye firimu bagiyita Kaliddalu My Daughter. Okuva mu bannaffe aba Big Boys Undugu Family Films okutuusako firimu gy'olaba. Kati yaddira waleti ya kitaawe n'aggyamu ssente n'azissa mu yoona ensawo. Tulabe. Manyi mwelemeraremera nnyo ku bannammwe. Luli ennaku ebadde ennuma ate okuva lwe wajja eyagala kunzita. Mala okugamba bano abaagundi ndabe nga bajjira kuba naba, eh? Gwe waleeta esuula bulijjo kuba mbadde ngyesiga nga ke kadulo wamwe nzisa naye nataddemu eno erina waleti emu. Yagisaamu ebipapula, akapapula k'ensimbi kabaamu kamu okakasa nti ke kaliwo kokka. Bwe nataddemu natadde ebbali oba natadde wano mitwetwe. Kirabika saazitaddemu zirimu naye si bulwangako ssente bwe nti. Ssente sizibulwangako. Kano kale eno kazigeresa ddole ku empi empi zijja kaaba, empi empi zijja wuuna, empi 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 zijja kaaba, empi empi zijja kitegeera. Nkinti obubakobako ajja kimanya. Kaakati taata yanoonya ssente buli wamu. Engeri gy'atabbibwangako atya n'okugamba omwana ono nti wabbye. Najja. Mwana gwe. Ani yakuttewo mu nsawo yange? Wakutte mu nsawo yange. Nze simanyi. Simanyi naye nkoze nkwata mu nsawo yo nga toŋŋambye. Mba njagaza. Zirimu naye siziraba. Essente zayo teziriiwo. Zarazeewa? Baaliwo, nze simanyi. Simanyi bazitutte. Ate mu nju tuli mumama niita maama wo. Abakazi bakula batya? Kazi n'omuweza akameeza, ate kati yadde anoonya akikuza wallet. Eh? Wangi ssebo, ssebo, waliza eri. Engeri gyembitandikamu. Ani yagamba nti ebyo ebintu bikola wano? Muli owulira kati okoyo obufumbo, oyagala kunoba, obadde otwala zikutuusa mmwe, ate nakoze ki? Njagala okumanya. Kyenjagala kiri kimu. Ani yagenze mu mpali yange n'akwata mu wallet yange n'ajjamu ssente? Nsawo yo? Eh. Nze sikwata mu bintu byo nga tondagidde. Bambi kye bakitendeka empisa ewa ssenga. Yazibyewo. Tekimala gakwatakwata. Nsawo yo simanyi na wozise woziteeka woba tondagidde. Nze simanyi sente woziteeka, era akameeza tezimaze, afazaali okulya mukene. Kati lwaki tewalidde mukene okusinga okunziba? Nina Kuba sente buli wamu sikiwandizina. Tushekinge mpozi. Tukebere buli wamu wonna sente. Bakucheckinga. Lindako kukebera, enjala endi bubi. Emmere yannemye okulya, kati nja. Emmere yainemye okulya lwakuba sente zabuze. Kati ate amanya gagenda okukebera gagenda vaawa? Najja goleeta ensawo tuzikeberezo. Genda osooka oleeta buli wamu wonna tukebere. Webuula. Kubanga omwoyo omutono ogwo gwakuwuusa n'abantu entula gwantama. Kwesiga ti mpasa omukazi. Kitule kwesiga kale ensalo kunziba bubbi. Omwana wange tabba bukyamwana tabba. Njagala sente zange. Jja kuzimpa mwolegera amatama gagakulinga empulukuku. Ebbanga limaze. Baneemwami, ebbanga limaze, naye nali nkubyeko juza ebinusu ebyabula. Tebaŋŋamba mbu ensawo yalimu ekituli. Tusooke tukebere, wenkebera ensawo y'omwana ono. Mwakula mutya? Ne kajja ne kakaka. Omuntu omanyi nti ndoosa omuntu ategeera. Ono omwana muno bwobaga tatadde mu mugoyo tabba. Sabakebera mu nsawo yo. Alese obwebweru, mujja kumbuulira. Gwe najja kate gwe kensanga. Ate gwe kenkusanga gwe wazibbye, ojja kundaba. Nze daddy sizi. Nze sirina sente zo taata. Oba wagenze kusoma wayigala. Oba wagubbye sente ogenze ku ssomero okuzirya mu bitumbuwa. Nfuula munnemeseza namwansiiriza njala nensula n'enjala. Ali wana asitama nga nsaka siziriimu. Kani akebera buli lugoye ne bayiwa. Daddy laba. Taata laba oluyiye. Obadde wakanaki? Wabadde ebizibu bya omanyi meka sente ebiri kyezizitowa, obbako ebiri akawamu, wakabba ebinusu nenkuleka, naye akebiri mukazi gwe oli mubbi bwotyo bulijjo kigenda kuleka. Nze sibeera nababbi, nze siyinza kusula na mubbi, kubanga ekikubbisa esente ekyo ojja kukwata ejjambiya. Gende wammwe, kwala pakira muno. Munesinza abadde azibyemu, kwata ebiveera byo bwe mutyo emutuka mujja nabiveera mwaka. Bambi tongoba mukwano, tongoba bambi, kwegayiridde. Ani aziddemu nonziba? Obba nze banziba. Enjala genda pakira ebintu. Mukwano ngube naye sinaba kamuyambeko, tubeera nababbi kekatera ofulumya ebyabagenda genda. Bambi tongo, fuluma fuluma, kamala okujjulira ŋŋende genda. Oli omwana mugezi. Mukazi ki? N'alyoka bba 20,000 gye tulina okulya wiiki namba gye tutagirye yekka. Kati maze okukitegeera okuva n'olwaleero oba olina amagezi. Kati kamugaa taata omukazi oyo mubi. Buli gw'onoŋŋamba. Kati omukazi gw'onogamba nga yoyo gwe tuba naye gwe nja okuleeta, kuba kati ntegedde mwana gwobalabirawo. Kale ono wamulabirawo omuze gwe nti mufuta saakimanya mwana ye kati gwonsale. Leka naawe mba ninjala. Ne taata oli muzibu nange nonkebera omwana wa tabba nonswaza swaza nti onkebedde. Jangu kale mwana wange atali mubbi. Ebbanga ddene. Taata naawe onkebedde nonkebera. Katugenda kubeera nga ababisinga ku Katugenda beera babiri ffekka bagobye. Era osaasira nnyo omukyala oli ajja amazeeko aga nze najja kufumba mazeeko, tewaliwo kitagano. Omusajja aba agambye kulemesa, kale omwana yamulemesa obufumbo. Mukazi onakwata ekkubo ne yeeyongerayo, naye nga tugenda maaso. Tugenda maaso biggwerawa era nga tukyalaba ekitundu ekisooka ekya firimu eno Kaliddalu My Daughter. Kayi gyebaleko Kayi. Kale nze ndere. Eh. Obadde ongamba. Nandi ngenza okulaba bano bakuleseewo oli wano mu nyumba owuubadde. Atandise okudda ne kuba mulirwano. Ewange ogiraba ku TV. Badde nkuyita ojje ewange olabe ku TV towuubadde. Maliriza. Naye muzeeyi Ndere. Wangi. Ebiseera ebimu obulwanga byakola. Wulira. Ebyokukola mbiyina bingi naye toyinza kubeera wano mu nyumba. Oli mu nyumba weka? Weggaliramu. Weggalira. Mubutuufu obeere wali ewange. Jangu jje. Sigenda kuddamu kunenya akaanako. Ate omwana kirabwa naawe sawa. Lunaku neebuuza lwaki akaanako kalina eddalu ku kyalo kuno kwonna kwonna. Ku ssomero kalina eddalu, ku kyalo kalina eddalu. Kumbe katwala ddalu lya kitaako. Tesireka kwogera bubi. Eh, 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 oli omushema wenyini mushiizawo. Najjayo lweka. Merako kukulala kubi mnono. Kati tesinjagala nkubuulira ekintu kino kubanga nze mentulamu mu nyumba mumusulamu abantu 6 mulamba naye mbanga nkututte wali ewange n'obeera ewange. Nyumba ewange ngazi. Nti gwoba weebegera. Jangu weebegereko wano munsula mu kanyigo juzi emifaliso bagifuluma wano ebiku ne biwandagala gwe tewaswala. Jangu osuleko mu ssuuka empya. Nange ndensula ku kitanda kubanga kyoba okyaliko na mufaliso. Eh. Kule guli gwe tugenda okulabe. Jangu tugende ewange olabe mumusula ku gundi. Nze nina n'ekitanda. Dede kyokka n'omulaba ng'asirika. Ne kasimayiru ku feesi n'oteekako. Olowooza oyagala byamagezi nnyo mulabe nno ku myaka gyo. Wulira. Bw'oyagala nze. Tonda sooka ontunuulire. Sinza akuzeewo. Ndereya. Tunuulira Ndereya. Ebibatu nga tuyimiridde. Kujaamu. Wulira. Omusajja. Nange ntunuulira. Nange siri mwangu. Olwo olwegolodde. Yamaawe kyo. Yamawe. Bikayi wange. Yamawe omushiija ogukyoka n'ogamba biki? Embi tugenda tukunda. Jangu owone bufaliso okusula ku ttaka Kati ogenda kugula emmotoka nga tonalakaga mulabe nno. Yamusuubiza emmotoka. Abasajja abakadde mwabaaki. Ndereya abamubanja. Kugaye nakyamawa Ndereya ndize neegolodde bwa ntooko. Era ddamu ku magezi. Amagezi ni. Oli mukunyonyo. Oba muli bufa nnyingo. Sinakugambako nti nnoonya musajja. Okyobonaabona. Ndereya obonaabonera mu katwa luli baaba banja wano nga simuyina. Okunyiiga kuva mu mbeera njala. Leka kutabuka bw'otyo ng'oli muntu mukulu. Weewonye embeera gyo. Ndereya ndeka. Weewonye embeera musajja. Ndereya bw'obanga tonnawonya mbeera yange embi gye ndi musoko owonye eyiyo. Kunkwaniriza. Kirabe. Landlord yali akubanja ssente. Ng'omwega landlord bamuwiiki bamuwiiki ba kati oli mukunjja mukazi gwa. Nakamusasula emyaka 2 okuba yono oyo landlord. Bwe yamusasulamu advance. Tolina magezi. Abanja zijja bali mu bbiri guno bamubanya bbiri giri. Byennyini. Waruge wawe hona wijaha kuleba ko nkulala kubi. Olina amagezi. Onvuma. Na musula bubi sio musula bubi. Oyo mushama wennyini. Ate ndi mushama Tolina na otya? bwenje. Tolina na bwenje. Nina nina ngokuto ngo Talina bwenje. Nze ono nkuyambe. Oli muzeeyi. Musulanga mmese mu nyumba. Manya wookoma tokomawo wange. Okimanyi Bane manyi nankoko nampana ku kasente oli awo olese malusu. Sente nina kujja Olese malusu. Ate nakuze ne ssuuka empya. Omunyankola akayi. Tugende naawe. Genda genda genda. Hati nyiwe genda wataaha kirabe. Tinga. Wakinga dore dore embwa eyo. Abayenze kazizimba. Laba essanyu ewaka. Tomanyi era besente zange. Soko lino. Leero atazimpa jasi bweru ani? Landudi. Sine ba nyondo. Ndereya basente. Soko penguzi ulimi. Tenini. Ezalodi zibuza tenko. Ngenda kugamba mu. Sebo kana. Okimuna osula bweru. Sente mukulire nti oliwo. Bwo. Kale badde tima mulungi. Ozimuwa mu byaana. Sikuzambi nezimulaki. Kaana kazibu nnyo nnyo. Okulingiriza entegeka y'ebintu gwe kiki gwatunkuna obwenkanya. Kitaawe. Sooka bisente nkulira. Sooka bisente nkulira. Yali siri nkuweza ki? Kale nomwenoonyeza. Naye waliwo omulimu mutuufu ki? Aka. Kwata, kwata. Na, kano. Samana. Ompita wa buno. No sente ompita. Yogera endala. Nkuyambe nziga. Naye okira ki abaana? Bwana bw'aba. Tekanga binusu kata nezi. Ozinkuba bukubi. Yeah? Ozinkuba bukubi. Bwana mwana kubasobola okukubira. Genda ngenda kubira endula ekoli mubbi bubbi. Oyagala kunjajja. Kati mpa ezange. Mpa sente. Nkabi, mpa sente zange. Walala omusajja guno omubbi guguno gutawanya obwana obuto, gugwo ogutawanya obwana obuto, gugwo gwo oddangayo. Laba omwana, laba omwana. Mbadde nnimba adduse emisinde. Oba tolimba. Laba omwana ne kitaawe. Ogambye olina amagezi ate obadde wansi wa ntebe. Ogambye oli mugezi ate mwe abagezi mwekweka manju. Mbadde ndabayo bulabi. Tulire fakwe akati kati mpa ku sente zebakuwadde. Kasooka mpe kuzebako. God. Kweni oli mulwadde. Zoko. Ziizo. Ani gw'ogamba? Ogamba nze ndaba nze nzekka zaaliwo wano. Ngamba ggwe tongamba nnyina omulala gwe ngamba. Ekifo ky'ogenda ne mukola ne musasula landiroodi muli ku nze musabiriza. Kale kweka omukono olemale. Enda zizaala. Naye omukazi zaawedde yanzaalira enkukyo. Nanzaalira ekyana ekitalina magezi. Ate kirabika ne byali amuteeka mu kyogero. Yamuteekamu eddagala ery'eddalu kuba omwana alina buli kayisa kabi konna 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 kazaawedde ke yatwala. Atandise okwejjusa maama we. Nkweka omukono emabega. Ngukwe nteekaawo bannange mumpeeyo 1,000. Mumpeeyo 1,000. Nze nfuuke Kamugambye agende afuuke masiikini azisabe. Bw'abanga okusaba kye kyangu okusinga ozikola. Kijja kutuukako. Kano akaana kano. Kale. Yawulira ng'ennaku eyongedde omukwata. Omwana atabukidde. Omwana afuuse ekijjobi. Omwana afuuse ekibambulira. Ndabye kaliddalu. Ye nga ndabye omwana atabukidde. Omwana atabuse. Kaakati ogenda okudda ku mulimu. Embeera bw'etyo bw'eri, bannaffe tubalengera bayiiya, naye nga kwegamba tebibayiiya bye bibayiiya. Omusomesa bamulaga entebe wali ezikola, ejja kukitegeera. Omusomesa ala kwetuusaako ki? Naye nkunyumiza ki? Omusajja Ndereya nali ku kizibu. Alina omuzimu gw'omwana ono Najja. Tamukkiriza kufaza na mukazi yenna. Naye nze akaana ako ky'oyogedde kituufu. Sikaagala bannange. Kamulemesa obufumbo ne kamukubya n'empi. Akampitako buyisi wano we kati. Akaana katambula kalinga muko kamwala. Olweggulo. Kazunga buzunzi kati. Ajja kukakwasa buli lunaku anti agwa wasa yanfuluma. Buli lunaku bawasa yagenda. Oyinza okuŋŋamba nti ayinza okunnemesa okufumba. Naye omwana ayinza okulemya obufumbo. Akakanja. Nako nno kakakuliisa. Kazibu. Mere. Kubuulira abo abakazi balemesa era baba baku. Era abo abaana balemesebwa babafala. Naye nze. Mmala kubukoowa netambula n'enzira. Teri mwana ayinza kunnemesa bufumbo mpozzi nga nze nkooye. Eno ne nakamate kanyerenga muwenga nawe bwenga kuwadde. Baabano. Ate munemu atalina kimutya. Ng'ani gw'alemesa oyo omwana obwana? Era alemesa yeremeseza. Twamanya bwande muwala we gye bibeera. Tugenda maaso eno. Nga siyinaawo kaveera mukwano. Atudde wakatunda. Kajjukira abakazi baagenda. Ninawo enva eriirwawo, ninawo ovakedo oyo obutiko obubaala ne mukerenta. Ola oyo wakwali. Ye ono wa leero. Wa leero. Nange namuliddeko ye. Kati manyi gye ndi omuwuulu. Kati owulira omukazi. Abaana binusu. Abasajja mmanyi mugendera byakazi. Nenderera kitowasa ku mukazi. Omwana wo munnange aba alina okulabirirwa. Naye Namukasa. Nguleko Namukasa. Gula manda nagula bintu. Naawe olimba kati ky'ogamba nti tetwogera kugula, olaba bukusaana. Ebintu by'okulangira bino. Mulangira mbu. Langidde. Funa omukazi Ndereya aleme kukwata musigiri. Naye Namukasa kale kankubuulire. Ekituufu Namukasa. Ekyantamye ekintu ekitwa abakazi. Ekintu eky'abakazi. Bantu. Bakazi nabakoowa teri mukazi wa mazima. Abawaayiriza. Sa, alina omuze gugwe. Buli mukazi gwe wasa aba n'omuze gugwe. Mukazi ogwo. Waliwo omukazi yesoka ng'akojowa ku buliri. Oyo ne ng'amuwonye. Omukazi gwe ng'aye mubbi bubbi. Yajja nakavera yagala genda naloole naye nga kale bana ebyo byonna nze ebyo sibikola, nze sikoja kuliri sibba. Kyova olaba balina nze baneesiri mubbi, nze nendi mukazi mulungi atabba. Buli mukazi alina omuze ogugwe. Woba si mubbi oli wali oyinza okubeerera awo ng'era mwenzi. Nze senda, nze siyendangako. Kale oba nkale toyenda oluusi nga baawo ofuluuta, nze sifuluuta. Bw'oba tofuluuta kale oluusi ng'osiriza entamu ng'ate mwenzi. Kati obwekintu ekyo kyonna bakazi kambaveeko nze senda era sikajakulisiriza ntamu. Mujje mukoma ku ekyo mutusi. Gyokoma okwefula wano musimiro ekyo yeggolo. Kati nze atazaalangako manyere. Saagira nwagira mwana wasa omuntu ng'ate munange alina omukazi omusajja alina gy'azaala omwayi bampa doodo ŋŋende nennakati ŋŋende neekumira essigiri. Katukikoze tutya mune nga tonnagenda? Nze bennaye bagambye sibikola. Owulira enkuba y'amanda supa. Nze senga yambuulirira kati okoze oti. Nakowa abakazi. Nakowa abakazi. Bayina nze sirina muze mubi. Era nze bw'onteeka maka nfumba. Lindako. Kyogamba yagala olaba. Yonna yagamba. Nga ninda mutuufu. Kakyogamba ndereya ng'olabye ng'omutuufu. Iye ndeere. Kyogamba ndereya bulijjo ndereya nkulayirawo ne ŋŋa. Kyo bulijjo olaba ndereya ne ŋŋa ndereya bannendeere olikyogera. Era bannange okinkemye. Nga kirungi bannange nga naba neesiimye. Ndayira amazima ge. Nkuwase nkube nkidaala. Nze nga siwasa bantu ndeeta buleezi. Kyogali wakawunda. Ndereya wakakubya eddirisa. Kaakati tatugendedawo omwana ono ndabe nga tunakyogerako. Nze bw'oba okkiriza. Era ndereya okkiriza. Njagala kugenda mu bakadde. Nga tugenda ewa bamaama. Nga okusooka. Kubanga bakimanye nti ondeese ebintu ebyo kugenda mu bamaama birungi naye ludda bibi. Kwegamba olageddala ni mututte okumwekulamu mulago. Bamukuza bulungi mbw'alina n'empisa. Wekigwako. Ompere. Kale mukwano gwe mbadde ngenda okuwa nice kankuweggama kankupakingire kankuwe kimukene ogende okola omukyuzi. Nze gola nagamba munnange nditunda omutuufu. Laba atazaalangako. Alina obuseko bw'abalogo bandabira. Bayi kikwano. Kaakati efirimu etuuse weetandikira. Obadde kyopapala ki? Yitawo wano otereeze eno. Omukazi mutunda nnyaanya na butungulu baamuleeta mu maka yafuuka tamineeta eri akaana. Omanyi buli mbwa n'olunaku lwayo totta kibe. Kaakati olwa simanyi najja za leero. Leeta n'amatu gakulinga ag'obumyu otereeze eri. Ate olw'okusindisa ennyo yitawo eri. Nakwewerera dda era nagamba kaana gwe bulijjo tuyitako nga totuuza ne ŋŋaa kati okufuna obulungi nina kujja mu maka ga kitaawo. Ŋŋenda kukubalula obwo obutama nina obukozza. Ago amatu ŋŋenda gasuna mpaka nga gafuuse aga wakayima. Simuula. Simuula bulungi towuli. Najja has just met her match. Ojja kukitegeera. Ojja kukitegeera. Ojja kukimanya. Ng'omanye ebbanga lyentundidde entula ku mudaala. Yangwa yangwa simula mangu. Olemesezza banno. Mutwe guno mumwa guno ogwakufundikiranga wema. Ate gakuba kano. Yankwata. Kaakati. Ono ebitala byamuta. Kyogamba ava manda gw'olaba nga faanana takyagasuubula. Ali akaana. Nze kangobe ewandereya. Kyogamba akaana ke kagobya. Nze nagenda nkimanyi. Akaana kali kye kankola ne ku ssaawa ya leero. Wulira. Yogera ku kaana. Nkayiko ekinugu. Akaana nze nkakuba ŋŋuumi. Okatereza mu layini. Akaana kakyagaanye. Naka nkakubye ne agala kakuba akabomole naye kakyali kagumu. Akaana tekabomolekeka. Naye tebaatulamu tebaatumanyi. Naye akaana engeri gye nkawutuddemu tebaatutegeera oba nkafunire buyondo. Kwinta okatta. Budde bwa kiro ne kagenda muli ne keebaka kayitireyo. Kawe butwa. Wamma. Ate obadde kibanna. Ogenda okudda ng'enkajaba eri wano eŋŋaŋala. Omwana avumye nze. Eri omwana wanzise. Nakuba n'okukuba. Atankubye naye anvumye oluvuma n'anvuma n'emmanga eyafa. Omwana mbu amuvumye n'amulangira ne nnyina. Olabye abakazi abo. Aliridde. Ali eyo. Gyali omwana wo bannange anvumye nze n'enjoka zinsaze. Kaakati bye kaakolanga babikakola kuwaayiriza. Ssebo lirina amaziga. Okaabya maama wo bw'otyo. Omwana avuma oyo. Yakakuba. Yakabalula. Kyokka omukubye nakatono kujjanko. Omwana akukya omukubeza empya adde asaana muyini. Oba omusekule mu kinu. Bannange yakawutula. Kagende ewaffe. Kagende mwana baleka kuviire. Eyanaagenda ewaabwe abeera abadde awo alinda ebba. Ngenda kwongera togenda. Kwongera empi nnyingi nneme kunoba. Kaakati ozannya. Kali kagenda ne kagenda ku ttale ne kafunayo kamyu. Ono omukazi asaaga. Taata wange yali anjagala ennyo kaatise ku nsiibya ku gundi. Kagenda ne kanoga buli kimu, sseziwundu, kifumufumu, ne kajja kanoga. Nali okunoonya ano. Nali okunoonya ano akatibya abagole. N'anoonya akatibya abagole. Wano nno waaliwo akakanga kali ki? Ozannya n'okuzannya. Ozannya n'omuliro weerabidde nti gwokya. Omaleko emirembe onkozezza omazeeko ennyama mu nnyumba eyaffe nga kakuŋŋaanya buli kimu. Wabula wannange mukazi munnange. Naye kati ebyo byonna wakolanga byaki? Munnange akasajja nali sikaagala. Kaakati nno omukyala ono simanyi zaawedde ezaggwa edda. Ofuna kyakuyiga ki mu firimu? Neekebezze. Ono. Sirina ddwaliro we situuse. Anoonyezza omwana abuze. Yakula n'aba n'obusente bwe, obulamu bugenze bugondagonda naye talina mwana. Kyokka omwana gwe yazaala yamusuula. Kale addayo atya mu bulamu bwe n'atandika okulaga omwana oli nti laavu simanyi maama biki. Ekyo kye kirimu obuzibu. Zaawedde gy'ali naye embeera etandise omukaayuukira. Tugenda maaso ne firimu eno era nga bagiyita Kaliddalu My Daughter. Kanzije mwana wange. Male ofuna kaamulali. Kati ngadda mmere ya kitaawe ng'ateekamu ensiriba wansi w'akawunga. Tugenda maaso. Afumba. Naye nga tulengedde ne maama we kamuzaala omutuufu eri gy'ali emirembe gimuweddeko akati okuba nti talina mwana. Era omusajja gwe yazaala mwana yali tamwagala n'amusuulira. Aliya wa lugambo. Ali ku nnemesa ali bamuzibu. Nga batandika. Najja gwe otusabira. Sabe tuli awo. Tusabire. Lwaki tosaba Najja? Najja akisiga osabira. Okusaba n'oyiga okusaba. Tusabire buli lunaku bagamba nze nno basabira. Mukama atuyambe emmere ne be ya mukisa begenda okuleetera ebizibu bakinnyonnyoke. Ofumba. Kino ekintu kubanga sooka olindeko. Ono gulinizi mubisi. Weni kiki kino? Kikulengera ensiriba. Bulijjo ekitegeeza bulijjo oteekamu ensiriba mu kujjula n'ogiggyamu wagyerabidde. Eddagala. Eryo si ddagala, eryo si ddo. N'agamba oyo mukazi mulogo. Ebigambo ggwe. Leka nagwo ate asaliriza ki? Omwana nali muwadde ne chance. Omwana namugamba oyo alina osalawo omukazi gwe ndiwasa, teyakiŋŋamba ku luno. Kumbe wamanya omukazi mulogo n'otaŋŋamba. Gwe mwana gwe bulijjo oli mulogo, bulijjo obukulu obwe kumbe mu nkanga zomwe oza oli mwana muto tozaalangako, kumbe mu bufumbo gyo oli toddayo kunona kintu kyonna. Gwe genderawo, genda nga bwe wajja tumpaavu. Ani gwotera ensiriba mu mmere? Kaakati daba mwana kati kati etulye netaliimu ebadde eyiye. Omwana mu bukazi bulijjo ŋŋamba neyongera mwagala kumba ndoga. Mwana wange wamma nakiraba kyali kituufu mwana wange, neŋŋamba siriddamu kuwasa mpozi ng'ogambye. Kaakati ono leraba kyatukoze, kikazi kitunula ddogo jjereere. Mukazi ono bannange aa. Okusula enjala nze nsula enjala. Kaakano olunaku lumu nga kalwala Guma genda mu ddwaliro naddira sebo n'abadda lubalwa. Musawo Guma guma guma. Musawo w'abaana alina ebikola byonna, tandika okukajjanjaba. Nze atalina ssente kalwadde eddalu ne litowolokoka. Huh. Temperature bbugumu lisuka neryoka gira nankanisa momita. Omwana yeetaaga kitanda. Balina omussa ku kitanda. Yazzeemu sina ssente za lunaku lumu. Yeetaaga oteekako amazzi. Yeetaaga drip. Lwaki tebagamuwadde n'aganywereka? Namukuba empiso muzeeyo. Mbadde manyi byakumukubayo mpiso emu, amazzi tujja kugira waka weegali anywe. Maama wenze kitaawe. Bagenda musaako amazzi. Kati ate ku mulimu nzinyinizo nyina obuvunaanyizibwa, teri mulala asobola ku Ate bambi nga yamulabirira, teriwo obusente bwalina butono. Asobola okubeera. Mwana simanya n'amukuuma. Namukuba empiso wakiriziriwe naye Ate namutomera. omuzaayo anamulekera waka. Kati omwana ekayirawo omuzaayo oba ogenza okukola omulekeraani. Ngenda kukola ntya? Byonna bye bimu. Oba namukusigaliza. Kale kabeerewo nja mulabirira mpola. Wulira omusawo. Njamukukuumira. Nja mukuumira nga gwe okuba empiso. Ali mu mbeera nnungi. Kubanga tasaana kuddayo waka. Kabeerewo tumulabiririre wano. Njagala ne katunda. Kale mbadde nayise muna ssente z'amazzi mu ddwaliro mukamula obutunda. Wona. Mwana wange ojja kuba bulungi, ojja kuwona, musawo ajja kukulabirira. Namunene yanziza musajja musawo. Kali ngadde okubalanda. Aliga n'amazzi g'abalonadi. Genda genda mujja mu ddwaliro nga beetagisa ki sente, omwana mulwadde tagenda va ku kitanda. Omwana akolerereka ali awo. Ngenda okulaba omwana oyo, ngenze kulaba mwana. Nsinga nayo yongedde kugonda bugonzi, agonda bugonzi. Buli lunaku omwana ayongera kuba bubi. Anti olumu n'eddagala bw'aba anaatera okuwona lisooka ne limumenyaamenya, kitegeera. Bamuzaamu amaanyi aleme kweraliikirira. Ereya, mbeera nga naffe tuli basajja nga ggwe. Naffe tuli balamu basajja baba mugumu. Kyenkusaba. Ekituliisa capati efamire ebe bulungi. Kubanga Gwe nno ofuniddeko otuzzi. 15,000. Kati nze nyina abaana babiri, omu namugyayo wiiki ewedde, omulala kati namugyayo. Buli omu alina ebizibu bye. Gweoba okyali ku bibyo ndisimu ebizibu by'olina ndebe y'ebizibu kuba waliwo alina akatunumba k'ebizibu. Agamba kati olwo singa Kyokka anakola naye agabula agalya tegabula. Bw'apakira bw'apakira. Jantukole. Kati maliriza ekitanda ky'egundi y'omukazi. Ekika ekitanda kyamulema okukola. Yatayagalira ddala kukola emirimu bagimuwa tayagala kukola. Asiiba awo ng'atudde. Zamunya n'aba atya. Ne kirabika nti embeera gy'alimu tetegereka ate omwana yeeyongera kubeera mu bubi. Kale nebiddire tugenda kuba tulina mu kitundu ekyokubiri. Ekisooka bwe kityo bwe kigenze. Era nga bulijjo eminze badde nkuweereza. Mwebale kulaba. Aye natejjukira kina Uganda mujja kuba mubufuna wonna amatundiro ga firimu mu Uganda. Obadde olaba kaliddala okuva mu bannaffe aba Big Boys Undugu Family Films. Mweraba. Sirina bbere. Kati najja yabuuza maama wange yaddawa ne ansa sirina zawedde oli mubi. Ekimuza emisana kikino nkikuwa. Mataganajja. Oyanoonya emisana namulwa kimanye. Mataganajja. Ngolokoka mu ttumbi nze sikyebaka. Mataganajja. Sabuulidde munja zikuwala mirodi. Amazima gendiko. Ekimuza emisana kikino nkikuwa. Mataganajja. Oyanoonya emisana namulwa kimanye. Mataganajja. Ngolokoka mu ttumbi nze sikyebaka. Mataganajja. Sabuulidde munja zikuwala mirodi. Amazima gendiko. Tuli bantu bawamu bandibadde tussa kimu. Manya bwe zikubula naawe nange nozimbula. Sente terina luganda ne wava mune muddukako. Saasira ababeewaana muze nakola namala. Nze ntoba lwa najja nfuna amata ge ne bwe nsula enjala. Kwekweko ku Sande landiroodi nze nkuwakako. Kaliddalu omwana atabukidde. Kaliddalu ye nga ndabye. Kaliddalu ye nga ndabye omwana atabukidde. Ekimuza emisana kikino nkikuwa. Mataganajja. Oyanoonya emisana namulwa kimanye. Mataganajja. Ngolokoka mu ttumbi nze sikyebaka. Mataganajja. Sabuulidde munja zikuwala mirodi. Amazima gendiko. Ekimuza emisana kikino nkikuwa. Mataganajja. Oyanoonya emisana namulwa kimanye. Mataganajja. Ngolokoka mu ttumbi nze sikyebaka. Mataganajja. Sabuulidde munja zikuwala mirodi.